amanya agange nze muyanja Francis ne muganda angono maula ngaye tukoya mutukwasa mu group company nge sawa zino tuli mbanyonyola tukomedde tutya amazzi mu nyimiro yaffe tuzukumide tutya amazzi mu nyimiro yaffe tusimamu trenches trenches zino engeri gye tuli ku lusozi amazzi gava eri ku lusozi nga mangi netwebuuza tuga kontrolinga tutya okubanga ate gatuukira mu nnimiro yaffe okubeera nga gatugasa ate nga gagasa ebirime byaffe nga bino era nga obiraba nti ebinyirira singa tuba tutumyemu trenches zaffe zinini ziba zisobola okukkakkanya ku sipiidi y'amazzi kwe gajjira okubeera ng'okujja mpolampa obutakosa birime byaffe nga obiraba nti tusimbemu mwa bitooke mwanyi zaffe ezo nga wezaanirigajjira tusima trenches ku buwanvu bwa fuuti nnyo okukka wansi lwa nsonga amazzi mangi gajja okuva ku lusozi ne tufuna tusobola okugaateeka ne gabanira nga gatugasa ngenda bannyonnyola lwaki nti oyinza okugamba nti tuyigira eno yokka si bwe kiribaawo nti amazzi singa gava eri ku sipiidi ennyingi gajja ne gawummulira wano then ne tusimamu trench ate kkirira okusula mu trench enki endala nti eno singa ebajjudde gaba ate gasobola gabimba negate ne gakusa ebirime byaffe so nti singa tubeera tutaddeko trench ng'ekomanga muno nti bwe gabooga gaba ate go gakkirirawa mu trench endala amanya sigadde ze muyanja Francis nkolera mutukwasizewamu group company.